aneetaagamu ne buno obudde bw'abayizi balala ajja kunfuna inshaallah mita Khalid ibn Walid Saifullah al-Masrur al-Amir alladhi amara nafsahu Abu Sulaimani Sulaimani Nkata musajja mukulu musajja alina akavuyo vuyoyo simanji yakajja naye alhamdulillah ab'ebitiibwa barakallahu fikum omulundi ogwaggwa twali tuli ku mboozi ya nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ne mukyala we Hajara wetubanga tetwerabidde nabagamba ti nabi wa Allah oyo Ibrahim alaihi salatu wassalam sookera ddala nti yalina ekigezo wakitiba Allah yalwawo okumuwa ezzadde yamala ebbanga ddene atalina mwana ekigezo kimu embeera ey'okubiri yafaayo nnyo okukola daawa ku bantu be obasomesa ebigambo by'owekitiibwa Allah obagamba bave kusinza ebibumbe badde kusinza Allah of which abantu be tebaali beetegefu kubiwuliriza nga bw'eri enkola wakati wa obanga weri enkola ey'abantu abasinga obungi bwabeera nga babuuliddwa ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala kugenda nga mu kifo ky'okugondera amazima agababuuliddwa ate bajjayo amaanyi ag'enjawulo asobole okusirisa amazima oba okusirisa oyo ali ku mazima era nga olaba mu kisa eri mu suratu Yasini mujjeewaawo nfune gye mulaga olaba kisa eri mu suratu Yasini abasajja abasatu abaali bazze ababiri abajja okukola daawa ku kyalo koola abantu eryokusinza Allah tabaraka wa ta'ala fakadhabuhuma faazazna bithalithin faqalu inna ilaikum mursalun ne babalimbisa mulimba ne nga babaka ba Allah Allah kyeyakola n'abongerako omubaka owokusatu ababaka abo bonna ne bagamba bannakyalo inna ilaikum mursalun abange ffe gye muli tuli babaka tutumiddwa gye muli kubeera nga tubatuusaako mu meseji ya Allah babaka bonna okuva edda ekimu ku byewuunyisa tibayimirizaawo daawa mu bantu baabwe nga babayita eri okusinza Allah yekka olwo ne bannabbi abamu nga gwe mulimu ogwabaleeta nga teyayongerako daawa ndala yayogeranga ekigambo kimane musinze Allah mulekeraawo okusinza ente mulekeraawo okusinza emiti musinze Allah kyokka nga kyayogera tekwaliko nti kukola hijja tekwaliko zaka tekwaliko kyali kimubane musinze Allah kati bonna bannabbi ba Allah subhanahu wa ta'ala begattira kukowoola okwo nga bagamba abantu ani ibudullah wajtanibu taguti bane musinze Allah muleke byonna ebitali Allah jalla jalalu kati nabbi wa Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam bwe yakola daawa nakola daawa embeera ya muzitowerera ne bamukwata ne bamussa ku muliro bamwokya aveewo era omuliro ogwo Allah yamukutaasa abayizi mubalansinga ekiraasi some of you come sit beside make sure that you have seated in front of me not aside I tell you that always when you are seated in darus make sure you are in front of the teacher kizito omuto Allah tabarak wa ta'ala yagerera nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam nti yakolanga daawa ku baddu wallahi ne bagaana ne watuka ne ku levo ey'okwagala okumutta era bakuŋŋaanya enku bamwokye nga bwe twayogera mulundi ogwayita bwe baayagala okumwokya Allah n'abiyingiramu n'amutaasa jalla jalaluhu
Allah wa mutasa Ibrahim na bangembere kalubi okuchalo abantu baganyo kukiriza Allah basaze okumusa ko bulayi bwa kumutta ti yakola na akwate nguguye ne muchala we ne muganda we Loto alayhi salatu wassalam ne basigulira ekyalo ne beyongerayo mulundi ogwaggwa twagamba bwe bali mu lugendo lwabwe Ibrahim alayhi salatu wassalam ne Sara basisinkana obwakabaka bwa omufuzi gwe bayitanga Sinani. Kabaka Sinani teyali mukwasi w'abakazi yali ayina kye yaba ng'akwata abakyala era bwe baatuuka mu lubiri omuba mu bwakabaka obwo Sara yali mukyala nga muyitirivu obulungi baamukwata Ibrahim alayhi salatu wassalam ne bamutwala mu maaso ga kabaka ne bamubuuza nti gw'olina y'omuyita otya n'abagamba nti mwannyinaze n'ajja n'agamba Sara nti bakubuuza bagambe oli mwannyinaze ono kabaka bano bali az'amaanyi bajja tukolako ebikolobero era embeera nga yetwagiraba Sara weyatuuka eri kabaka kabaka n'ayagala amutuuseko gwa buliisa maanyi naye na Allah n'amulemesa olw'edduwa gye yasaba Sara ng'amaze okusaala rakaati bbiri. Kati awo ng'omusiraamu tuyimirirakawo katono weemanyiize okwesigamira Allah mu mbeera zo zonna. Abdurazaq, mu mbeera zo zonna gwe yadde otudde otya neefaayo okkakasa nti weesigamira Allah jalla jalaaluhu nga tonaba kuddukira ku poliisi ng'ofunye ekikunyigiriza so kuddukire wa Allah. Allah waasooka ategeere nti omuddu alina ekintu fulani ne fulani ekimukosa. Tonagenda wa musawo yenna sooka onnyonnyole Allah ensonga zo ng'okakasa nti gw'onnyonnyola by'omunnyonnyola ne by'otamunnyonnyodde byonna biyinako obusobozi Allah. Sara yali asobola okulajanira Ibrahim alayhi salatu wassalam nti mwami nyamba newe baamanya nti bagudde mu trap. Sara yagamba Allah jalla jalaluhu mu bigambo bye yamugamba nti gandabiwano yagamba nti Allahuma in kunta ta'lam ay Allah mukama wange bwobanga okimanyi inni amantu bika jamazimanze nakukkiriza wabirasulika nenzikiza n'omubakawo Ibrahim alayhi salatu wassalam wa ahsantu faruji nenkuuma obwereere bwange illa ala zawji okujjako eri omwami wange fala tusallitu alayya alkafira munnange tonsindikira omusajja omukaafu ono tomukkiriza kubaako kyankola. Qal anywe haditha agamba faghutwa hatta rakada birajlihi kabaka na yakubibwa nazirika naye nga n'ekimukuba takitegeera yazirika kabaka naye nga n'ekimuteetera okuzika takitegeera naye ku lwaki nti Sara bwe yamanya nti agudde mu trap teyaddukira walala wonna wabula yaddukira eri Allah. Era wano aya egamba nti wasta'inu bisabri wassalaam wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Ono Allah agamba nti wasta'inu bisabri wassala mumbeera yonna muganda wange mpuliriza era ndaba ebeera ekutuuseeko fa alaika bisabir munneegumiikiriza bw'obanga oli mu mbeera eyokugezesebwa fa alaika bikathurati ssala yitiriza nnyo okusaala. Bwe ŋŋamba okuyitiriza okusaala sigamba salaati dduhuri sigamba subuhi sigamba isha ezire ziriko okuteesa ya desizoni wabula ŋŋamba okusaala esswala eza nawaafir eza sunna nti essala zino zisembeza nnyo omuddu eri Allah. Buli muddu lwazeekwatako essala zino
zimu sembeza nyeri Allah. Abana abato, uinzo bere waka mwine vizimu. School fees aganye, seka bilale aganye, sende tuza agana kumande, okakase wakateri kariyo. Nanduna wako watasimu kubila mama, mama fizi, soko yogerene Allah. Kubanga mama zakuwa, Allah yazimuwa subhani wa ta'ala. Land Road ya atabuse. Tunaba kubira Land Road muga muoya oya. Twalo buvunanye zibwa soko yogere ni Allah subhanahu wa ta'ala. Abaddu abebitibwa. Wano mu bigambo bino tuyigamo buvunanye zibwa musilamu bwali no kubana bo kumulamo ogwo kwesigamira Allah. Tuiga mubu vunanyi zibwa musira mbwaino kubana vo kumura mogo kwe sigamira Allah subhanu wa ta'ala. Nisaba Allah jalla jalaluhu atuoku mutegera atuoku mwe sigamira umuti eneye sigamira Allah wallahi tasobola kulemirirwa. Ato muntu yenne yesigamira kyeyesigamidde kyonna nga talina Allah aba talina kyeyesigamidde. Baganda banga Abasiraamu twesigamire Allah. Tewesigamiti mugireete enkuba jigena jijja luddawo. Tewesiga bakulembeze bavaawo balwala bafa beerabira bali azaamaanya. Obwesige bwo inabuteeka mu Allah. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu. Muntu yenna yesigamira Allah, Allah amumalira. Era bwatyo Sara mukyala wa nabbi Ibrahim alayhi salatu wassalam yesigamira Allah tabaraka wa ta'ala mukaseera akali akeekigezo boya mwesigamira Allah na mumalira. Kabaka naziriko mulundi gumu mirundi ebiri mirundi esatu paka ole yatia. Kabaka nalagira bazeyo Sara yagamba rawi wa hadithi na gamba kabaka yamala okuzirika mulundi gokusatu Allah na muzenguru. Wano Usama ni Abu Huraira radiyallahu anihuma baga manti annaha qalat ndi Sara ya gamba Allahuma iyamut yuqal hiya kataltahu singa nafa kataltuhu singa nafa nganze ndi na yewanu mukasenge wetu wa dewan bagenda gamba abantu obaba kumi tinze mwese qal fa ursila katika baka Allah na muzenguru qal na gamba fa qala fi thalitha gokusatu ya gamba awi rabi awo gokuna ma arsaltum ilaya illa shaytanan subhanallah tumina che muandete demwe kujja kumandete de jini buyalabanga umuchara amulemyo kwata ya gamba abamulese timwe tuminache mwande ni shaitani wano naba tumye muntu wate maze mugurumu kana nati na jini irudi'uha ila Ibrahim wa atuha hajara mumuze ye wa Ibrahim alayhi salatu wa salam wa atuha hajara mumuwani mumuwene hajara aha agamba kala agamba farajat nadda yo Sara asimatu su ukwatiwa faqalat li Ibrahim nagamba Ibrahim ash'alta anna Allah azza wa jalla radda kayda al kafir wa akhdama walidatan ochimanyi Sara gamba Ibrahim alayhi salatu wa salam nti Allah subhanahu wa ta'ala jangu msajawani. Beira wano.
Okimanyi nti Allah subhanahu wa ta'ala ankomezzaawo gy'oli. Ekirala enkwe z'omusajja omwononefu n'azoonoona wa akhdama walidatan n'atuuka n'okumpa omuwala ng'amumpadde ng'omukozi wange ng'amulaga amaanyi agali mu kwesigamira Allah. Bano ababiri Sara ne Ibrahim alayhi salatu wassalamu baali banywevu mu kwesiga Allah subhanahu wa ta'ala. Bwe baali bakutte Nabbi Ibrahim alayhi salatu wassalamu omukasuka mu muliro, Ibrahim yagamba ng'agamba omulezi w'ebitonde obwesige bwe yabuteekamu Allah subhanahu wa ta'ala. Era okusuulibwakwe muliro baamusuulamu ng'agambye nti hasbiyallahu wa ni'mal wakil, neesize Allah era kyengera okuba nti Allah mwesigamira. Bwe baamusuula mu muliro tegulina kyonna tegwamukolako Ibrahim alayhi salatu wassalamu. Wano wagenda kukulema kati olwo ate ovaawo wano otawanya ddalusu namba. Kakati Ibrahim yali yesiga Allah n'amumalira, Sara yali yesiga Allah n'amumalira. Nabwetyo naawe nkugamba muganda wange, mwannyinaze, mwana wange, mukadde wange, weesigamire Allah jalla jalaluhu ajja kkumalira mu mbeera yonna gy'oyitamu. Allah amanyi ebizibu by'olina, balabe bo Allah abamanyi, tebamulemye bulemi, ayina enteekateeka ey'enjawulo gwe gy'otamanyi. Balabe bo Allah abamanyi, tebannaba kumulemererako era tebasobola kumulemerera, wabula ayina enteekateeka ey'enjawulo gy'oli era ye nga Allah yagimanyi jalla jalaluhu. So baganda bange abalungi ab'ebitiibwa, mbeera yonna gy'obanga oyitamu weenywereze okwesigamira Allah jalla jalaluhu. Nga olabeera wano Sara waagambye ebbaawe Ibrahima alayhi salatu wassalamu nti owaaye okimanyi nti Allah subhanahu wa ta'ala mwesigamidde n'asaanyaawo n'alemesa enkwe za mulabe waffe omukaafu oyo n'ankomyawo gy'oli nampa n'omuweereza kubanga kabaka we yamala olaba Sara nga taakwatike kyeyakola yakwata Hajara n'amuwa Sara agende naye ng'omukozi we, n'amuwa ensolo nnamba nga yeetisse ebikozesebwa mu lugendo. Nga byonna bibala ebiva mu kubeera nga twesigamira Allah jalla jalaluhu. So baganda bange abasiraamu abalungi ab'ebitiibwa, tubeere mbaddu abeesiga Allah abamwesigamira mu mbeera yonna wakitiibwa Allah gy'abanga atuleetedde, tumwesigamire Allah agenda kutumalira kuba teriiyo ayina kyagenda kukolera atali Allahu tabaraka wa ta'ala. Bonna b'osuubira okukumalira abatali Allah ogenda kubeesiga oba kubeesigamira bawunzike nga bakusudde bagamba kusuula ttogge, bagenda kukusuulawo, tebagenda kukuyamba. Kati Allah waffe bwatyo n'asomosa Nabbi Ibrahim alayhi salatu wassalamu ne mukyala we Sara n'abasomesa obwakabaka bwa Misiri. Eyo Ibrahimu gye yafunira Hajara, Ibrahimu alayhi salatu wassalamu gye yafunira Hajara yajjanga mukozi mu makaage
Baba wangare miaka Sara naga kasante chitufu kuzara ayinzo bayali kwa sababu lwachite bazara ni bakanya Ibrahimu na wasa Hajara ba wasa Hajara Allah nateka munusura Hajara nafuna olubuto lwa Ismaili era waita wekiseera Ibrahim nazala omwana yasookera ddala yaitibanga Ismail alayhi salatu wassalam. Era wobogenze mu bitabo by'Abayudaaya bo balaga nti omwana yasooka okuzaalibwa obe ere azino omwana yagenda salibwa yali Ishaqa nenga Allah atulaga rabbul alamin yamuwa Ismail yamuwa muwa Ismail alayhi salatu wassalam Allah namuwe kigezo ky'okumusaddaaka bweyakiyitako alayhi salatu wassalam wakitibwa Allah nabanga yamuwa Ishaqa namuwa abazzukulu mu Ishaqa Yaqubu namuwa abaana abalala ab'enjawulo nga Allah amwebaza olw'obukkiriza bwe yalina obwannamaddala mu Allahu tabaraka wa ta'ala. So olwaleero biiznillah tugenda kutunulako ku Allah byatunyumiza embeera ki yaliwo nga Ibrahima amaze okusala eggwanga lya Misiri agenze gye yatebenkerera n'abantu be Ismaili bwe yamala okuzaalibwa wajjawo tension ya waka nga Sara obujja bumuyitiriddeko nga buli walaba Ismaila ne Hajara ate ye nga talina zadde embeera yayongera ng'omuzitowako bwatyo Sara n'asaba omwami we Ibrahimu alayhi salatu wassalamu nti famire eyo nkusaba gijjeewo wano sijja kusobola kugumiikiriza nayo kubanga yali bali balina omwana ate ye nga talina. Ekyokubiri nti oda yakka okuva eri Allah ng'eragira Ibrahimu alayhi salatu wassalamu akwate famire eyo eya Ismaili ne maama we Hajara abatwale e Makka agafuuka amakanda gaabwe oluvannyuma lwa Ibrahimu alayhi salatu wassalamu okubeetikka n'abatwala mu kitundu ekyo eky'e Makka. Allah ayina ensonga zolwaki yakikola bwatyo. Wano kansoke nyimirireko wano aba eno message sijja kuwa byogera omuli tuuka ne mulaba obulungi bwabyo oba wano ku duniya oba yaumal qiyama muli gamba nti Allah saasira Suleiman bino fe yabitugamba abantu abamu tebalina chance egambwa ku bigambo bino ne bava mu nsi nga balowooza balongoosezza ne batuuka mu maaso ga Allah wallahi nga baali bakola bubi era nga bagenda buvunaanibwa mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kalicha ey'okuwasa omukyalo omu babiri basatu bana eyo kalicha ya busiraamu era nga nteekateeka ya wakitiibwa Allah jalla jalaluhu. Wano ku mukyalo ono ku mwami ono Ibrahim alayhi salatu wassalam yayina bakyala babiri yayina Sara yayina ne Hajara yayina Hajara ng'amwagala yayina Sara ng'amwagala. Nabi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam yayina bakyala mu kufa kwe baali mwenda naye nga enamba yali eri mu 15 ebanga sikibaze bubi abakyala be yawasaako Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ye Allah yamukkiriza okusukka ku bakyala bana ku lw'ensonga ze ng'omutonzi waffe
rabbul alamin wogenda kunabiwa Allah Yaqub alayhi salatu wassalam yayina bachala basukka kom ero ulira nti abana ba bachala bana bakulu abana bo mukyalo mukulu basempalana kuba Yusufu ne muganda bin Yamini abana ba mukyala mukulu bateke empalana kuba Yusufu ne muganda bin Yamini. Aha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Basilamu bananga banonye jana. Eno message igenda fenaje tulinga basilamu. Sagara kusanga jinja lyo namuru mu lugendo lwa fe nendi itakunga siri chusiza tegera chiri wansi wali. Okusoma ebingi nga tetuyiga tekina makulu. Echebei kusoma akatini ne okateka mu nkola. Bugenda kera kumacha nga Allah atuita tuingire jana. Udekhuluha bisalamin aminin. Muingire jana ne mirembe. Nga muli mirembe. Allah agena tuita tuingire jana. Nga tumaze kutoba. Tumaze kugumi inkiriza. Abange jana ya Allah. Wallahi siya kasede ngetu. Buluwola ba ekigambo jana wechiri waliwa maziga. Waliwo obugumiikiriza, waliwo obulumi. Abantu abasinga obugumiikiriza kw'abalema. Woleta ebigambo bya Nabi Yusufu, alayhi salatu wassalamu. Yali Nabi mulamba, nga mutabani wa Nabi mulamba, nga bazzukulu ba Nabi mulamba. Subhanallah. Naye Yusufu alayhi salatu wassalamu, yayigganyizibwa baganda be. Okutuuka okubanga baakwata Yusufu. Ne bamukasuka mu luzzi nga bamwambuddemu ekkanzu ng'ali bwerere. Ne badda ewaka, Allah yakola obuggya ya Rabbi. Ne badda ewaka ne bakwata ekkanzu nga bagisiizeeko omusaayi gw'ensolo ne bagamba nabbi wa Allah, subhanallah. Ne balimba nabbi wa Allah Yaqub alayhi salatu wassalam nti omwana we Yusufu tusonyiwe. Tulagajjadde mu katono ensolo n'emulya. Wallahi bonnanga balimba kitaabwe. Nabbi wa Allah kitaabwe. Levantira nnyo gamba abasajja mukadde wange Hassan. Ngamba nnyo abasajja nti Allah yagamba nti ya ayuha alladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Eyo aya buli ayagala emirembe ginoonya ogivuunule. Bw'otagivuunule ekikutuukangako weenenyanga wekka. Allah yakulabula. Abaana baakwata muganda waabwe mu kitaabwe nga si mu nnyaabwe ne bamukwata ne bamukasuka mu luzzi nga bakakasa. Ekigo kyagenda okugwa mu shaduku teyagwa mu open well, yagwa mu shaduku nabukakasa oba omutwe gunaabetentuka oba anaafa mazzi khalas tumumazi tuwonye omutegu gwa Yusufu. Baagala kitaawe bambeereko yekka. Allahu akbar. Hey, waitawa atemmeka Yusufu n'atawaana yabonaabona. Yabonaabona bamutunda ng'omuddu n'atuka mu maka ga Kabaka. Muka Kabaka n'ayagala omukwata ne bamusiba. Bwe bamala okumusiba amazeeyo emyaka ebbanga liryo banne babatadde abagamba emutuukeyo muŋŋambire ku mukama wammwe nanga nte sina musango. Bwe batuukeyo ne beerabira n'amala emyaka musanvu mu kkomera. Yusufu amala ova mu kkomera bimutadde alayinise. Mu Luganda tugamba nti akikubye ye ministovu Minister of Finance yakulira ebyenfuna by'eggwanga lya Misiri byonna. Wallahi Yusufu aba ali awo nga baganda be banaabaamu kasuka mu luzzi bazze eri Yusufu nga bali bubi nga Allah yasukuma enjala mu kyalo kyabwe ne bakaka ne batambula paka mu Misiri nga banoonya mmere. Wallahi basanga Yusufu yagigaba. Yusufu olwabalaba bw'ati n'abategererawo. Ye yali muto nga bamukolako ekikolobero.
Atawa aliba kakasanti Yusuf yafa. Babali yao nga abali yao nga bazize ye abategerera wo. Atebo tebako na bote baso na kumutegera. Nache nena migambo bya Yusuf ne baganda. Weyabategera. Nagumikiriza nabasenere mmere najibawo. Nabagamba mu mbozi nabo. Timundetere ku muganda wa mutata wa mugobaita Binyamin. Ntiye jali eyo tujja kujja naye. Ntiye mumulete. Bumunamuleta ngenda bawe mmere nga nyingi. Ngina soka na kuwa mmwe. Ntiye ntikale. Nga Yusufu ugwadda ku ngabajjane muganda wa Binyamin. Nga Allah awa Yusuf program inti engeri yo siga za muganda wo. Teke chombo cho mukago ya Yusuf ya Binyamin. Bwana atinonye bakinonye basange chombo cho mukago ye omusigazenga muwambe. Era ti yakola. Kyenjagala bwe basange chombo mukago ya Yusuf. Baganda ba Yusufu bana abamutanga mutobonga ebali balowooza. Bagamba bwabanga bye. Ni muganda we bwatu yali mubi. Bannanga omuntu w'omutima omubi teyetaga kubeera naye. Kale baamutta mu buli azaamaanyi bwe baamala ne bakwata ne muganda we era ennugu ekyaliwo ne bagamba waababbye ne mukulu we watu yafa bubbi. Yusuf Allah agamba Yusufu n'asirika ng'afa obulumi. Allah nawe tugumiikiriza kigenda kuggwa. Naba mumbozi negenda maaso n'abagamba ono waba yanzibye gwe nsigaza. Ne bamugamba tuyambe taata yatuggyeko ekirayiro. Bw'oba osigaza Yusufu fena tusigala. Tetuyinza kudda eri Allah Binyamin nga tetumulina. Naye kyenjagala mu mboozi emboozi yatambula paka lwe baamanya nti ono ye Yusufu. Yusufu n'akwata ekkanzu ye n'agibawa bagitwale bagisule ku maaso ga kitaabwe. Naddamu n'azibuka amaaso kitaabwe n'ajja famiri neddamu ne yeegatta. Bano baganda ba Yusufu wallahi baavunnama ku mavivi gaabwe ne bagamba Yusufu tusaba tusonyiwa twali basobya. Tebaamanya nti Yusufu gwe bali bakijjanya yali agenda beera munene maaso ga Allah. Eno message nene eri abasiraamu ddala abawangalya mu polygamous families. Mwegendereze one buli wona atambulira ku pesi y'obujja wano mu nsonga enda kuwangula. Of course bagenda kugamba yi wakimukoze mukoze asidi wamuyiridde nti ye ate wamusedde n'omumuseera. Omusiraamu oyo mwandi mulese wano mwandi mundekedde wano kasawuli gendo mulete wano mulete. Teri muzadde ayinza tebenkera ng'omwana wa kaaba kozi nga alika amajini. Kati nze siyinza tebenkera nga Khalid ali wali akaaba. Asoko sirike nna ato ocha mukate nna kiki sirikawo ee sirika bonna basonyiwe bonna bonna basonyiwe bonna bonna basonyiwe kale sirika yagala kuyonka kati oseka sitegeze wadde obuzaabuza labayo kati kukaba kikaki ku mwana akanaakana mwana atumbuka naseka kati mugume tubeere naye wano inshaallah watebenkerera kati ebbera nosirika wulidde tumaleyo emboozi ya Yusufu. Yusufu alaihi salatu wassalaamu bwe baganda bwe baamala ommanya nti ono ye Yusufu bonna bakka ku mavivi ne bavunnama ne bagamba nti muganda waffe tusonyiwe tusabire keri Allah tusonyiwe. Yusufu yabagamba nze mbasonyiye.
ira na abasabira Allah abasonyiwe tata wawe nabagamba abasonyiye na abasabira Allah abasonyiwe tabaraka wa taala abange mubere tubere ne mitima egisonyiwa emitima ja feffe naba minaba kyala tujikirininge kadde kunogenda kuderi Allah abantu abasinga bawangalide mu ntalo bawangala bubi nze ndabye ku bantu ni ebintu musagala byeyogerako ene embozi kangirete kubanga bali benaraba jirimu bali kumpi ne wafu nalaba ku kumuchala famire ye omwami we gwe yefulira omwami yamwefulira famire yo musajja netukira muganda wabwe nga bamugamba nedda baba gwe muchamu mulamu si ali mu nsobi olabaddeko mu mbeera nga weeyisa bulungi eri abantu ne batuka okubanga wogwawo ensonga wakati wo ne bbaawo famire ya bbaawo edda ku saidi yo olw'obulungi bw'olina nefe abantu abasinga kama tudiinu tudani nga bwokola nzibwe nkola nzitombuulira nze kuyisaamu eggaali bayiseemu eggaali akaseera kagenda kujja wallahi bano bennyini bobadde oyisaamu eggaali nga sigino zonna ziraga nti genderako ewaagondi biganye atasobola kugaana nti nze kennyini nze ŋŋaanye sobola kgendayo ng'olina bye wakola so baganda bange abalungi okusinziira ku mboozi ya Ismaili maama we Hajara Sara Ibrahim bw'ogattagatta emboozi zaabwe ffe mu busiraamu tuwangaalira it is normal in Islam to live under polygamous families kiri normal so eno kkoola egenda eri abakyala basiraamu abali wano mu muzikiti n'abali ku midiya wano wallahi mwejjeemu akamba yaaya temwefuula nti mulinnyi bwakamba jinni amajinni ge bayita kwagala batakwagala ze ntera nyo bagamba kwagala jjawo biseera akaseera kaali kabaddewo ng'oyo gw'oyagala muyisanganya mu takisi nga tomanyi namanya nti mwali Allah n'ateekawo enkolagana wakati wammwe eyo enkolagana ereme kukwerabiza Allah jalla jalalu wallahi n'abamu batukane ku extent ekafuwala n'asigala kusaala naye nga ku neeyisa ye maaso ga Allah enneeyisa yamujja dda mu busiraamu dda nola mukyala ng'aloga munne ono amuyira asidi ono omulaba amusanga n'atunula eri ku alabanga ayita ku kabbuli ogenda bigambo otya Allah okimanyi nti mu suratu shuara Allah yagamba nti illa man ata Allaha biqalbin salim okujjako omuntu yekka anasiikana Allah biqalbin salim n'omutima omulamu abange emitima mugirongoose nabanyumizaako olumu bahajati bonna bakola hijja ono yakola guno omwaka ne munne n'akola ogwaddako wallahi bayina empalana eringa yaba abakatola shahada n'olumu waliwo omukolo ogwali mu maka gajati omu sheikhe n'abuuza hajati gundi aliwa naga nti ataliwo naga temumbuzaabuza lwaki temulongoosa kati hijja gye wakoze ekugasa ki nga toyinza bakira batya okwesootinga toyinza kukka tosobola kwesootinga na neiba wo wallahi baganda bange abasiraamu naddala bannyinaffe bakyala baffe eddiini gye musomako ebafaanane abakyala abasinga we biyingiramu abakyala abookubiri bakusatu wallahi bakola olutalo notuka n'omugamba ntotya Allah nakubuuza Allah gw'oŋŋamba okutya gw'owamundaga n'omugamba Allah agenda kukubonereza n'agamba kwekyana nsonyiwa Allah akubar bane Allah omulaba obaddeyo akadde n'osoma ku Allah yaani Allah ali tusaidedi bw'agamba kuwakeya olowooza talina saidi ya busungu ne wagamba kukwata Allah akwata abange abasiraamu feriyo ebintu ebitatulya buno bulamu bwansi bwakaseera buseera toyina nsonga lwaki mubulamu bwolinamu omusiraamu nga salaamu togiddamu bino ze mbagamba abasiraamu
mwesigira amabanja agagenda okubamalako emirimu yamala kiyama. Ezo hadithi zetusoma wano ku mimbari si zaffe. Nabi salama yagamba nti atadiruna manil muflis, mumanyi gwe bayita omwavulunkupe. Ne bawanika emikono, ya Rasulallah, ye musajja yenna nga alyazaamanya abantu, musajja talinamu kyakulya, capati alyazaamabanja, asula mu kasiisira. Bonna ne boogera n'abatunuulira n'abagamba nti ali muflis atandisi kati olwo kati ayingidde munda mu bisenge byayirimu. N'abagamba nti omwavulunkupe ye mwami yenna oba omukyala agenda okujja mu maaso ga Allah nga yavuma gundi. Buli w'obeera n'omuntu nga tomwagala, okulyetinga chances ez'okutwalako eswalazo, kubanga bw'anaakuyitako audu amu omuntu gw'otayagala bw'akuyitako ng'oline gw'oyagala tomugeya. Nanti akasajja ako kantama nti ate kinti tumanyi nti kekagirya poti yange nti tebyaggwa nti kale mu kkooti yampaamu emitwalo 10 naye si kye nali njagala. Buli waakuyitako bw'ate eswalazo aziwala. Omuntu yenna gw'otayagala wallahi ne bw'akola ekirungi kikuluma. Omuntu nga tomwagala newe oba obadde mulungi akufuula omubi, can make you to perform badly in the public. Kubanga buli waabeera w'oli okola ensobi. Abasajja baaliwo, olaba Mubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali mu lutalo lwe Badiri lwe Uhudi, ejambiya n'ekaaba. Waliwo omusajja yali ne target nga ye anoonya taata we omuto gwe bayitanga Hamza radiyallahu anhu, era ye mu lutalo lwonna yanoonyamu Hamza. Bwe yamala okutta Hamza n'amuggyamu ekibumba ne bakirya nga kibisi. Omubaka kyamuluma sallallahu alaihi wasallam, kati nkula kati beta kalbin salim, we kyamuluma wallahi ate aba ali awo atudde mu congregation y'abasahaba ng'omusajja oli eyatta kitaawe nga ze kusiramuka. Abadde amuyigga kati azze kusiramuka, kitegeeza takyaddamu kumuyigga. Era wallahi okumanya ng'obusiraamu kirala, omusajja we yajja eri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi yamusonyiwa. Obulumi bwa Hamza bwonna n'abuteeka ebbali n'agamba alhamdulillah, kasita omusajja atudde shahada. Bonna abaali mu mishoni eyo yabasonyiwa kuba ate bonna Allah yamala n'abayingiza mu busiraamu. Bino ebigambo w'obigattagatta, olaba Yusufu baganda be bamukolako effujjo ne bamutuuka n'omumuka suka mu luzzi bamutta aveewo, ne kasita baddiŋŋana olw'eddiini gye baalina ey'amazima. Yabagamba mbasonyiye, Allah abawejjana. Yagamba mbasonyiye, taata yagamba abaana mbasonyiye. Nabi Muhammad alayhi salatu wassalamu yagamba oyo musajja wayo izituwakisi yalyanywe wahshi oja munoonye mba mukyamizza omuntereereza, yamugamba nkusonyiye n'amuggyako shahada n'ayingira mu busiraamu. Kitegeeza nti waliwo abantu, waliwo embeera kati omukyala yenna kasita omuzzaako omukyala omulala, gwe kennyini amuzizzaako oba okoze ezzambi gy'ali. Aha, n'omukyala gwe bamuzizzaako aba akoze ezzambi. Dereeva eyavuga nga bagenda owasa aba akoze ezzambi. Ye neiba eyalimanya n'atayogera aba akoze ezzambi. Wali mwogezi nawe oyina ezzambi. Gwe wali ku kamera wakafa olumbe. Gwe mufumbi shaitani gwe. Kati buli yayina akakwate ku mbeera eyo abeera mubi. Kyokka ate weewuunye, bayinza obbanga abo bennyini ababi ate naye nawe beba okitegedde. Nawe ku mukolo gwo kwaliko abafumbi, kwaliko abatimbi, kwaliko aboogezi, kwaliko abaawerekera, mwanyina omulungi yaliko. Kati nnoonyamu kiriwa, kitegeeza mu bimu ku bireetera omukyalo obusungu ye bbaawo okuwasa omukyalo omulala. Kati kitegeeza bw'oba ng'omutima gwo mulamu, kale bbaawo awasizza. Kati weeyise nga bwe beeyisanga bakyala b'omubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, weeyise nga Nabi salama bwe yeeyisanga eri Wahshi, weeyise nga Yusufu, weeyise eri baganda be. Waliwo kisa enyumizibwa nti Aisha yajja radiallahu anha n'akuba ekyombo ekyali kireetebwamu emmere ewuwe, nga omukyala agamba kati nange wemba nina obujja nange tonenya. Oli yali sahabiya mulamba ye akikola. Bali betwerijjako zaali kiro nnene zitya nti teyakuba mujjawo, yakuba sowaani. Ekyokubiri, gw'okimanyi nti mu suratu Taharimu mulimu emboozi nga Allah alaga nti Aisha
radiyallahu anha yaline Hafsa radiyallahu anha ngabakola olukwe bonna bakazi bajja olulumba Joweriya nga tebalumba Joweriya direct abula nga baagala Nabi sallallahu alayhi wasallam ogenda okulyanga y'omubisi kitegeeza nti ekyokukolagana mukazi mujja ne mukazi mujja tekiri abunomo bw'olabanga omukyala yenna nga musiraamu ono nga musiraamu nono nga musiraamu nga we basisinkana nga bakazi bajja nga tebabuuzaganya ng'omu waba ava eri ng'omu ava eno waakiri oli addayo mayiro kumi ono ava ewaali okadde omanyanga nti omutawaana guli ku bye baasiramuka bye biriko obuzibu zonna kifa ze tugenda okwesembesa tuyimirizeewo empalana wallahi zirimu ebituli ziraga nti wallahi abantu bali baali bakolagana obujja bwajjangawo buzikaseera naye nga in other words baali tebalina mpalana etuuka kubanga ontaddamu salaamu ya munne ono otadde kyakulya kya munne entegeera y'abantu batakkiriza Allah ekyamazima kikino bakazi bajja abamu si balungi nam mulimu bakazi bajja nga balogo mulimu bakazi bajja nga balogo mulimu bakazi bajja nga akola program eyira munne asidi mulimu bakazi bajja nga akola program esiranya abaana ba munne ne ebyo byonna it is as a result of those impalana walana walana bumulumulu ekivaamu mu mpalana walana oli genda kuleva egamba kangende w'omusawo gunja jabbi mmalira kati nno bino mbigattagatta nga mbagamba tuli basiraamu abanoonya ejjana ya Allah abanga abasiraamu tulongoose kino kati nkyogera nabadde n'abasiraamu jjo bayizi ne baŋŋamba nze baŋŋambye nze seeka sisobola kufumba na mujja wange awo mbireka kane mbagamba tofumbirwangako gw'amaanyi n'obusungu obijjawa ebigamba toyagala fumba na mujjawo nga tofumbirwanga nako kulwati nti bajja baba programinga naye abalibeera abalamu seeka ashirafu mulijulira nze akadde konna ŋŋenda walina okunywa amakantu kayinza obaka emyaka kasemba naye bisimillah kano sigala nga okaleeta kalidi akanya yokuwoza seeka yafa ne mutadda ogeza njakukola nga muzeeyi muzeeyi yagamba emuzanyira ku ttaka lyange nja kudda omugamba olimba tosobola kudda kakati mulijulira wallahi abannono omusajjawo talina muliro nze kati mukolereki wallahi bwe munaatuusa okufumbiza bawala bammwe nze wange nze ngumira ku wange mama umushuraiki bw'onaatuuka akaseera nga umushuraiki amaze okusoma biidhinillah nga programu eddako ya musajja kyamutwala ogenda tegeera kwolwo nti ebigambo bya Allah byonna bya mazima Allah mwenkanya kati kankulaga ekifaananyi nabadde mu baana jjo yabaddemu omukulu yabadde wa myaka 19 yabadde wa 2 yabaddako wa 19 mu bakulu ababaddemu kanembabuuza mugenda kumala okusoma nti ye kitegeeza myaka nga 23 ogenda bo oli byakufumbirwa nti ye mu bavubuka booli nabo bowangala nabo ab'emyaka 19 banno olabamu ayine entegeera oba obusobozi obugenda okuwasa nga tebalina kubakati osangayo 19 omuvubuka nga kyasula waka yayombera lumonde anyedde lumonde wange n'omuwala myaka 19 myaka 2 aba infact ayina noba n'abamusanga baba confused oli mufumbo oba okyasoma nkyasoma naye omuvubuka myaka 19 tusobola kuba confused mbu ayaka yawasa ddala wano ewaffe uganda kakitegeeza nti wekibeera mu generation mulimu abawala 2
abawala makumi abiri n'abalenzi makumi abiri ab'emyaka egyenkanankana tebasobola kwefumbiriganwa. Bwe kiba kibaddewo it is rare, bayinza obbaako nga 2% ate 2% 1% that marriage must fail, kubanga bonna obwongo oba tebukolera ku leve ekuuma bufumbo. Kitegeeza nti ow'emyaka 18 atunula mu 2-3 gy'anoonyeza, ate kizibu okuba owasatu nga teyawasaba egimenti be oba nga teyasima bali waggulu wa myaka gye. Kitegeeza abaana abawala bagenda okunoonya nga balina bawasa olwedde bafumbo, oba bayinza kufuna bano abaagayaala abaalwa ku yunivasite bannaabwe. That's why nti olaba mu saturation abawala abatali bafumbo bangi osinga abalenzi abagala okuwasa. Tuyinza kukwata Allah nsobi, abasiraamu mwerowoozeemu, gwani? Allah agambye rabbul alamin nti nzikiriza. Waliwo subject baagisomesaako nga nkyasomeseeyo ku dinali nsomesa primary, ne baleeta mu topic disadvantages of polygamous marriage. Eyo topic mu busiraamu nfu. Allah tayinza kuleeta nsonga ng'eriko disadvantages, tekisoboka. Tayinza leeta nsonga Allah. So mpumba umbe bigambo byange ebyo basiraamu, munnange obusiraamu tebwetaaga kukola mirimu mingi. Baagala kukola mirimu mituufu. Mbakubiriza bannyinaze, temubeera empagi erwanagana ne Allah. Allah byagamba ti hal adullukum ala man akhsarina a'mala, wekyo wegamba qul hal nunabbiukum, bagambe mbabuulireko abantu abo abakola emirimu naye nga bali mulosi. Allah yagamba nti beba abakola nga balowooza balongoosa naye nga tebonoona maaso ga Allah. Kati bannange eyo ngenzeeyo ku lw'ensonga nti ffe abasiraamu tuvunaanyizibwa okuhandulinga issues, kasosanga nga waliwo aya ekwatagana n'embeera ogigaziya kubanga oyamba abasiraamu bangi. Allah wakusaasira n'otegeera bino ebigambo byo, you are going to live at peace. Nze n'abakyala bange babiri bakolagana, ekyo ne Muhammad omulaba nga atafaayo naye akimanyi. Tokimanyi Muhammad? Wallahi akimanyi. Salumani aliwo ate kati Salumani yeebase oyo Salumani maama we waaba alina gy'alaga, wewaba tebagenze wa jjajja waabwe, bagenda wa maama waabwe, maama Suhaira. Nam Suhaira mama we waaba alina gy'alaga, wewaba tebagenze wa jjajja waabwe, bagenda wa maama waabwe, maama Salumani. Ebbanga lyempanga dde nabo siwulirangako agamba munne nti oyo alabika ndoga, lwaki ansonzeemu omumwa? Wallahi buli muntu abasanga luno si lugambo, asooka beewuunyako kunyirira. Kakati abaana mbakolere kimmwe, mwe temukiraba. Amina ya Rabbi. Abange ekyo kyengera, bino mbibagamba mujja bitegeera oba temuli bitegeera mubiwulira. Gw'oba oyagala kye bayita akanyiriro, okwewala ebirwadde bya puresha, ate mala kini bakulowooleza oba oyina akutambulira, weewale stress. Buli muntu gw'olabanga ayagala okukuleetako olutalo, omusembeze abeere mukwano ogwo. Khalasi. Nam wandi mukadde wange. Nam nedda. Nam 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 Naam.
alhamdulillah mukadde wangalese point singina jiitako agami manyiro achiwa shalobo bakwata gana mugambi nedda madde mumpulira bulungi naga anti nze mbigana anti tudamu byukola ki kubingamba ekitufu buliwoba ne bakyalabo abasukka kuomu wakati fabaina basukka kuomu asukka kubabiri tewabulawo malobozi guninganda bantu nulira bwati guninganda bankola bwati bwenaze nasitukawo bwenaze natulawo tibibula kati omulimu gwo gwebabigamba kutereza abikugamba mulaini tinedda ekyo wokiroza sibe kikola sibe kiri otherwise chemba denno nyamu iyo topic yenda kujja nayo ababa kaza babiri tuwangala tutya nawe no bako ne nyama kubana nange nyama alhamdulillah tekulika tekuli ke nyama nyama kweri kati chenjagala mchiliwa kanawe muzoe mama Salumani gwe tumana dasa ngo mugwikiriza bachala banne sada sibalaba yo omubuze akato mubuza mutunulie butunulize mirembe jalina olowoza afumba yekka kulwachi ya mumanya munne eha na muleka wali kadda kubibye yamukiriza natamuteka mu kategori yaba bawalana tosola kuwalana mukyala wa bawo obosaga kubanga wona muwala na nono ogena muga tam ate choteti singo kubetizibu kuwala no musajja obo mutandiko otya kati omana muwala ne kiro ku matango musaba sukali oyo twe walana neka mulinda wanagulemva oyino gulemva sebu ninga muli mumpalana ato gogwala nago sabalenti katiba tebiriyo kyashegezo genda kwe malaka emirembe ate kirala buliwo bane nembiranye obane wakati wone mujjawo agenda kusuza empera masoga Allah ogenda kuunzika nga nebbawo muzingiddemu toka masoga Allah mukazi watu wasalanga atenge sola bagenda zigabira ate gotaya galiranga ddala saballa tuwo kulongosa tetugenda nokusukkawo iyo aye ntutembe ntubinji naye Ibrahim alayhi salatu wassalam bamala yamalo tuza mtabano Ismaila e Makka twali cha kulya de cho kunywa yadda abantu era batandiko Sara Hajara atandiko kunonya omwana wa Nariat na walampa kusafa na agenda kumarwa yachikole mirundi musanvu awulo ogwo musanvu agenda okudda bwati agenda okusanga ng'omwana waali waliwo amazzi gata amanyagava awaneffe Allah yatubuulira nti mara kujibuliwa alayhi salatu wassalamu yasima oluzzi mu bigere bya Ismail we yali alajanira era Ibn Abbas radiyallahu anhu yagamba yarhamullahu umma Ismail Allah sasiri mama wa Ismail gubaitanga Hajara lau tarakat zamzama singa adeka maziga zamzam au qal obaya gamba lau lam taghrif minal mai lakanat zamzamu aynan mu'inan singa yaleka amazaga aga zamzamu negatamburanga gali gatambude yandibadenge nyanja yandibadde amazaga kulukusene gagenda naye weyagasanga we naga kunganya nti zamzam kungana yaletera okuba nti amazzi ago gaali preserved mu kifo kimu fasharibat wa arudat waladaha nanywa ku mazzi ago nabanga ayonsa omwana we faqala laha almalak malaika nemugamba la takhafu addaya malaika yamugamba nti totya malaika yamugamba la takhafu adwaya toti atamazi gajja kolachi gajja kuvao fa inna ha huna baitallah munange wanwaliwo enyumba ya Allah bunya ya bunya hadha alghulam wa abuhu wa inna Allah la yudhi'u ahlahu egenda kuzimbibwa oyo mwana goyo sai nyine shitawe amazima dara Allah taya ukana kuchi kunda tatarekerira bantu be subhanahu wa ta'ala subaganda bangawarunja bibitibwa
Wala famire nti yalimba muhsinin haditha Imam Bukhari yalimba abantu abalongose eri Allah bali besigamira Allah irembera we yatuuka we yokusomoza Allah yabeeyimirira bane tulongose eri Allah tulongose eri Allah bugenda kucha kumacha waliba wendiba nze ensoose na mama Salumani zine sawa jakuba atuddo bana abatudde ludda wa simanyi ni tuinzo fanga tugenze naye muhijja oba oba ninzo okufa oba yenga agenze Rwanda kusubula kati wonna wana abatudde zine sawa nga bava okunzika ajja kuba atuddawo akute kutama nganze nzeka ngenze kunyonyola Allah la ilaha illallah oba ndi bantudde wentudde ndajana Allah musasire nga yagenze kama soga Allah nga agenda kunyonyola Allah bani Allah namwewunya buliko nake tukola sirran wala alam muchamani murwatu agenda kakomyao rabbul alamin for accountability kino wachikola tuwachikola saachikola wachikola nachikola wenti tuwachikola wote wachikola wote la ilaha illa Allah buli singa muntu aloza buloza nti waliwo nakolugendo okutya ngandinze kane ba malaika babuze bibuzo wallahi tugenda kulongoka munda ne kunguru nam abantu ekibatiisa okufa nze kyemmanyi ng'omuntu sokera ddala entanda gye balina tebaleetera kwesunga kugisinkana abantu gye bagenda tebeetegekeddeeyo buli muntu gw'olaba akola akola bimufuula w'amaanyi wano kuki wano ku dduniya entanda yamenvu ate asibye yamenvu gambe emalako ennaku eziri awo wegatasogonyoka gavunda kakati maliriza nga mbagamba bannange tulongoose twezze obujja mitima gyaffe tugitereeze okimanyi nti nabadde ndowooza ku hadithi ninga nti Allah atusaasire okimanyi nti singa omukyala yenna afa kino abakyala bali mu dalusu buno buwala bwange buno abakyala bali mu dalusu bwe mudda yeewaka kale yadde si leero ofunanga akadde kino n'okibuuza bbaawo nabbi sallallahu alaihi wasallama yatuka kasa singa omukyala yenna Allah amujjurula ng'asaali swala ttaano akkiriza Allah subhanahu wataala nga bbaawe musiimu gyali wallahi Allah amuwejjana subhanallah nkidemu omukyala yenna bw'afa nga musirima musiraamu abadde mukyala mufumbo naye nga musiraamu bambi asaala naye nga singa babuuza bbaawe ayogera ki ku mukyala we nga gati wallahi siminaako kigambo Allah munsaasirire Allah amwejjana kitegeeza the reverse is true buli mukyala lwafa nga bbaawe muwone ejjanaye ebezzeemu emiziziko kati ka nkubuulire kino ekiri mabega w'ebigambo ebyo okimanyi nti buli w'obeera mu maka ne bbaawo mu abaana bino temubiwuliriza omulikula mujja kunkyaza mu dalusu mubasomese buli w'obeera buli w'omubeera mu maka ne bbaawo kuba Nabi Salama yagamba nti mukyala kufa nga bbaawo amukoze ki nga bbaawo amusiimye Allah amwejjana Allah okwogera kigambo bbaawo Nabi Salama okwogera kigambo bbaawo okusiima kitegeeza nti omukyala ebikolwa bye byakolera bbaawe byaba anoonyaamu ejjana byebibeera bimutaasizza ebikolwa ebyokunyiiza bbaawe Allah ate amuyingiza omuki amuyingiza omuliro ovuyiki omwami okutuuka okubanga yanyiigira mukyala we kitegeeza ebikolwa ebirina omuweesa ejjana ate omukyala abadde tabikola ki abadde tabikola nedda nakutegedde ebintu by'okaaba oyiya biyiiye
Sirika kare, sirika. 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 Twali na mama. So baganda banga barunji. Abebitibwa banyinaze. Yo hadith nadisoma mu kitabo abachiwandika bali bana Uganda wano. Basako mtuda muzilimu mana ndi husband. Yo hadith nadisoma mu kitabo ekyo kusokera dala. Wenajisanga umwalimu we mujiteka no muchala baandika kitabo ekyo. Abachala abasinga obungi mutwale kisera mubuze babaaba mugo mubuza mu mbuza mu. Nemmala nfiira wano ndi ntya gyoli maaso ga Allah. Abasinga tebagenda yitawo ku mabanja ge balina ku babaabaabwe bino mbibagamba ng'abaami batagenda kuyita ku bakyala. Tufanti Allah ya gamba yauma yafiru lmaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa swahibatihi wa banihi. Abaagala nabagenda kwe kwataka badia. Omwami anyiga omukyala abaya akamuto omukyala abako omwami ntirinda ko nkubanja mabanja begati. Kati abakyala ffe abakyala mu abafumbo ddala abanonyejja nakuba abafumbo balimu embeereza enjawulo nasobola bbanga mufumbo ngajjuza gaapu noba ngononyejja nakakasa nti ebikolwa byo byonna byokola biriko ejjana yaabo bw'okakasa nti togyetaaga tenigenda mu maaso n'ebyokola ki n'ebyoyagala okukola ebisigadde byonna accountability eri wakati wonaani na Allah subhanahu wataala. Tujja kusukka ku bigambo ebyo saba Allah atuwe okulongoosa tumusinka ne Allah nga yatusiima okuwangaala kwaffe kubeera ensonga egeno tuyingizisa ejjana. Wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khairan ebyo bijjeeko.